HIV Ugandan Lifestyle. Nje wa Semanu, ndine Calvin Kayanja. Program twajiba wa banafu bakuba kireyo na dalaba Middle East. Egeza kubange balungamya ne muliziganya ne bisinga kawo. President wamwe Calvin Rich Kayanja okuba mu Calvin Cares Immigrant Services ensonga zaakolako muzitegera bulungi nnyo kubayambako n'ebirala. President, yes, sir. Buuza ku bantu n'abongere okumanya bakumanye kubanga bangi bakutubuuza ebibuzo bingi nnyo. Ono Calvin Kayanja president w'abangu bakye. Okay. Nsinziira wano mutundu okulaba nti nyamba kwabo bonna abalina obuzibu emitala w'amayanja. Okudda n'okugenda. N'okugenda ebwe. Okay. Yes, sir. Ekyo mukifunye bulungi nnyo n'ensonga zemuzitegedde. Calvin, nga bulijjo eno momenti ebayiyo ng'otukoba abaana bago bagaidinga. Tuyina ekintu ekifuuse ekizibu social media okwo. Kibale mwe kibaleese. Abaana simanyi kibatuwala. TikTok, efuse TikTok. Buli mwana ali mu kiyumba, bana basobola okwezuula. Bo video bulinga bo video. Abamu bakola ebintu ebirimu ne bitugasa, abaana ne batusitamira. Kiki mutugambe, abaana batugambe embiro nnyingi ebweru. Naye Calvin, abaana video TikTok, okimanyi nti bakuwa gye basinga ku TikTok obungi. Kituufu. Ebintu ebyo bagiggyawa. Anti ekyo kikulaga. Ate bwabadde Uganda balabako ku internet. Ate mbalabako. Tobalabako. Sinagwenda bakomoma. Echo bulinze omwana buli lwakola ka video nga yeyagala. Omanyi tubadde nnyo n'ekifaananyi eky'okuba nti buli mwana ali mu kiyumba abona abona. Okitegeera. Tuyina emitwalo n'emitwalo gy'abana Uganda bali emitala w'amayanja. Ng'era omulimu gubabeezezaawo gwakola nga baakadaama. Bazimbye amayumba, bakoze biki, n'ebyo ebifaananyi byonna tebikoze ki? Tetubyogerako. Timbwa ensi tebyogerako. Yes. TikTok olwajja mu system ne kituyamba nnyo kubanga nti olwaleero video ezisinga okutrendinga n'abasinga okukola comedy be bantu ensi be yali emanyi nti bo babeera mu kuyiriba tebakkirizibwa masimu n'abalala be batrendinga ekyo kindi n'abayimbi abangamba tulina kuba akadama bangole ku TikTok nti kijjewo nnyo kiri ekifaananyi abantu baali bamanyi oba oli ebwa agenda mu wakadaama taba na simu mu kontrakiti yeteeka mu eri alina okuba ne simu ekyo kiraga nti babawa ne intaneti ate intaneti yawabweru ye nga kadaama tayinza kujja afoodinga gisasula abo abakola akola ebyo bali ku ya bwereere nti ekyo ffe tukitusanyusa ng'abawagira abantu bano genda ebweru kitusanyusa ng'abawagira abantu bano genda ebweru okukola nti waliwo abasanyufu abali obulungi ekyo kye twagala okitegeera omanyi omulimu guno gwali gwabuutikirwa ekifaananyi ekibi ekyokubonaabona kadaama kitegeeza kubonaabona naye kati TikTok ne videos endala zonna engeri gye balagamu essanyu lyabwe weewaawo oyinza okuba tawaana mulimu gwe naye buli lwalikodi nga kadaama gy'ali n'abalala bamanya nti obwakadaama osobola okubibeeramu n'osigala ng'osira eyinga ffe kye twetaaga ekyo bannayuganda bagende ebweru bakole ate babeere emirembe beeyagale kakati abasinga bagikozesa ekyo kituwagidde era kituyambyeko kitambudde bo abagikozeseza obalaba abeyambulirako ate wano TikTok endala kyetuyambyeko baganda baffe bano naddala bamumayumba babeera omusiiki n'abeeraawo nga talina gwanyumyako naye talina gwawaanyisiganyako naye birowoozo ne kituyamba n'omuntu obudde bwe yandimazaawo nga yeenyigira mu bumenyi bw'amateeka n'abumala mu kudizayininga ka vidiyo kamu aka TikTok okitegeera nga yagala kawangula awaadi so TikTok eyina engeri gy'eyambye baakadamu okubanga basobola okubeerawo nga tebali omusiiki bali awo tebalowooza ku bumenyi bw'amateeka tebalowooza nannyo ku bintu byawaka bigenda balemesa butamalaako kontrakiti zaabwe ne babeera nga kale bafunamu awo essanyu n'okufuna ebibabuzaabuza ku mirimu kuba okubeera mu kiyumba ky'omuwalamu nga tolina byonyumya nabo si kintu kyangu kirwaliza ddala omuntu n'alwala n'obulwadde ne bamunoonya nga tebabulaba naye ng'ali awo bowadde omweyo so buli lwakola ka vidiyo ako kamutwaliramu obudde kuba kati ninayo be mmanyi ba TikTok bali ba superstar nga taviirako ddala ku mukutu olunaku lulamba abalina okudizayiningayo ka vidiyo n'enkya dizayininge naluli kati oyo omuntu yafuna ebyokukola byayongera ku mulimu gwe oyo n'abalenzi okumubba kiba kizibu kuba alina ebyokukola tumunoonya ku WhatsApp takyabeerayo ali ku TikTok abamu vidiyo ng'azina
So TikTok nga ye ya jikola mwebaza nyo era ne baruwa nja kuje mu draftingira. Ngambanga ne kulagira jaji. Ee, kubanga yatuyamba nyo kubaganda bafabali bagwedalu. Omutone gutabuka mazemi mutali nacha zako. Ostegera kati agenda mu nyumba ne kola bino nakola bili echo chinyumira nyo kulaga anti wali ya abantu abali obolonje. Ostegera. Singa nabo abawalabu abalala beyiso bubi banako pabano iyi muri mugujja kuba kunyuma eh kubazo video tazirwa baba na Uganda boka eh wandu wona abawalabu abachimanyi nga abakozi ba babwe bali ku TikTok ne na chimanya iyo bwati bwafune sanyo lyengomo so embera bwecha feje twagala bwetugenda okulwanisa obwavu mu Uganda okay mukora bamusanyuka iyi okola bwosanyuka yade wala bagenze astray abawabye nayo batya abeyambula Mulimu ebyempisa embi. Bigambeko. Mulimu ebyempisa embi. Naye ate kankubuulire kino munnaye. Abantu bano tuzaala mibiri. Bukono COVID omulaba. Bwe baateekawo kafiyu. Nga ye mulina okuyingira mu nyumba ssaawa ssatu. Eriyo abaali bakola ekiyo. Twasookera kwemu ne bagandi kati ssaawa ssatu kafiyu. Kati eriyo emirimu gy'abaali bakola ekiro nga jaggwawo abo bonna beeyiwa wano bagenda mu bwakadamu bwe batuuka erigwe basuubira kukola ki oli yali atunda kaboozi okitegedde oli yali atunda kaboozi bwe baleeta kafiyo emirimu jaggwawo n'agamba nti kangene nkola obwakadamu okitegeera bulungi kangene nkola obwakadamu e Saudi kati omusuubira kukola ki Iye mbira ye, yobe bo bantu bwe bati. Okay. Hey. Okay. Mbise mbizi vawa. Kwe kukali chwale yobe vila dela wansi. Wano. Oli ya vawa nunga chusa basa janga nangani. Ilava nyumba gata ubu gasuwa. Banu mwawa wana vawa nunga naito iza kubela na ye. Ushitakela bulundi. Ushitakela. Sibuli mtu ye nari ye bwe. Nti bwakadama bwe bumufudde ekyo. Muli mwagamba wano ng'empisa nvundu. Nga yakuzibwa bubi. Okay. Okitegeera nga yakuzibwa bubi nkifuna ate wali abakyala tebali waberenga bayitirivu obamanyi kafiyu bwe yajja ko tebakyayimirirawo ku rediyo nankani wali tebakyayimirirawo baddawo abatalina mirimu wano baina genda bweru ate nze mbayisaamu n'eggaali ekiro bwe mbasanga nga nimorokaye nga nyimirira bagabanayi mbatwale ku bwakadama ku bwerere muve mu bwamalaya Kadamu afure mitwaro kyenda ugenze nonga waisame gali. Ali ngavuga n'nyimirira ze bwesanga malaya nyimirira. Ngomugamba ki? Ni mugamba Oli bulunjo ogamba ki? Nsobola okutwala mbwa kadama nokola n'owona ebisirani n'owona endwadde. Ate kati omulamwa gwendiko kati kulwanisa ba malaya bonna ku ngudo baveeko bagende Saudi Arabia bakole mu kiyumba okunabira. Ayi nama mena wakaru kunguza, nipa gana ni mulokole. Nipa gana ni mulokole, neche enso kolo kubayamu. Kwekuchu sobula mubwa mwenga, temuli na kulisiki. Ya kuruwa alandu wade, basaja baku se, baku gude kwa chirindi, ohunye bisiani. Genda mubwa kadamo chuse, obula mubwa simati ve. Okay. Ushitengira mubwa. Jangalowe advice kubanda ba tiktokazi, baselebu, abangalo kufuka baselebu. Bagene ku dimension ki kubanga fera tuitawo nawo isawo nange na itawo njagala okubagamba nti wadde byonna mubikola na ye mujukire nye kitibwa kyammwe nti muli bakyala ebyo byonna byokola nkya bijja kugwa gusigalewo n'obulamu bwo mu maaso okitegeera so bw'oba okola weegendereze nnyo okwewebuula enkya olina okubeera omuntu ow'omugaso ate era omuntu ow'enkya Mwegendereze nnyo okwevugira mu kifaananyi kya likes nga tolina kye weeyongerako nakyo oyongera ku ggwanga. Okay. Likes zikole mu ssente. Bino byonna byonna nga biwedde tolina ky'ogenda kubifunamu. Converting a numbers ezo zifokese. Bako ky'ozitundamu. Okay. Okiwulira. Nina abakyala be mmanyi abalina following nga batunda buviiri. Abamu following alina ky'abaguza. So creating ate fan base nga ya mulamwa. Okitegeera si ya buli muntu n'abatasobola ku affordinga nze ninaye olaba fanbase oba ogirina following ogirina naye nga woopostinga abonaabona tebyayinza kukufunira nusu lukumi banfu giwe nata following bwakusinga kuba muwenkana okitegeera bulungi so mbasaba okubuteewebuula nnyo
nga mwe marako stress banye naze no kujukira nti eriyo bulamu afuta tumoro byo nabyokoze we yambulide ku TikTok na yezo video njazi nzo kula mulango bale chidako ale tufeto zitereka iye tuzigenda kuvayo kuli chokola ku internet chisigala ko mu mwaka yivu okitegera so geza ko nyo kulaba nti byoleka mu mukuru logo tebigenda kuwe bulancha kuba tucha kusubira mu kuba omuntu omulale ncha ove mu bwaka dama oje wano bere minister ove kuba minister bere president obere kirala obere MP oberani oberani so ebintu bino bya steps nechija kubera kibinyunge bibyokoze lero bikukube ncha okay. Oshitegera so mbasa bakubera bakakam na kulowoza kubisera bya maso okay. Yes oyo ikalvini watu banyonyorayo gerarudie zewa semana.